Abatuuze ku kyalo Makenke mu ggombolola y'Ennanga mu Mutawuni Kanso y'e Kasangati bakeredde mu ntiisa okusanga omulambo gw'omukazi atamanyikiddwa mu kitundu kyabwe ng'attiddwa mu bukambwe. Omulambo guno guzuuliddwa omutuuze abadde agenda mu nnimiro naye atemezza ku bakulembeze b'ekyalo. Kubanga omwami alabye omukyalo yalimirawo ne mutuuze we wange. Ankubidde essimu n'alaba omukyala gwe battidde wano nga wennimira. Ngenzi okutuuka n'ensinga n'abatuuze abamu nga bayimiridde ebbali naye nga batidde okusembera okutunuulira omuntu oyo. Abalabye ku mulambo guno gubaddeko enkwagulo nga kiraga baasose kumusobyako nga tebannamutta n'oluvannyuma ne bamutugisa engoye. Naye kiraga nti bamuleepinze ne bamubamba ne bamutuga kwegamba enzita ey'obukambwe. Bambi yagezezzaako okulwana n'alwana naye ng'olaba bamubambye empale bagisudde eri. Era embeera eraga nti bw'oba omutunuulidde bw'oti n'amagulu gonna engattemu mweri endala teriimu nga yalwanaganye n'abantu. Ng'obugenze kwitegereza bayinza kubanga bamuleese buleesi nga mulamu ne bamutugira wano. Akoye engatto zaavuddemo, niika y'omunda yavuddemo. Abakulembeze bategeezezza nga mu kitundu kyabwe bwe mutabaddemu bumenyi bw'amateeka nga nabo ettemu lino libakanze nnyo. Kubanga tugezezzaako okubuuzabuuza ku bitundu ebitwetoolodde Buwagga, Makenke wa omuntu otamanyikiddwa. Tusobozebwa okuba nga omuntu baleese muleete abo bamuvuze ne bajje n'ab'emmotoka oba boodabooda k'omutamanyikiddwa mu bitundu byaffe. Singa gavumenti yabadde efuddeyo mangu nnyo tulowooza nti n'embwa zandibadde zatuuse dda eza poliisi okubeera nga ziwunyiriza n'okumanya embeera eno yabadde etya. Tukoze tutya okwongera okunoonyereza okufuna obutuufu. Abatuuze bavumiridde ettima eryakoleddwa ku mukyalo ono. Tuvumirira nga abakulembeze n'abaliko abakulembeze olw'embeera eno eriwo era nga twongera okusaba gavumenti eyongere okuyambako mu mbeera eyo. Oluvannyuma poliisi okuva e Kasangati etuuse mu kifo kino okwekebejja omulambo. Omulambo guggiddwawo ne gutwalibwa mu ggwanika e Mulago nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Hasifa Nanvuma, Agafeeyo ku Spark TV.